nechirino kubere bukerere wiki ewedde echaba deera naye kamion teyala biseko okusinzira ku mwana omulenzi yabadashitegese agamba ndyapiridwa sente nyingi nnyo atenga bali batesa bulungi nnyo n'omuntu eyamufunira kamilioni naye inaita mu bizibu bingi nnyo kumusaba sente ezenjawulo naye ekyamaze enviri kwe kumutwe kwe kubeera nti nno batuse kamilioni n'atajja abantu kukakana nga balwanyi ebiveera nga bakuulise nabyo. Okutoka watu soma ni jamu kima nao gwenye wa sente viki ni watu seo kakuchifu kwa mba tulibana ni mba kakude kama mtu wa mkano ni mba ataka ni mba jamba jina ya uzi za kune za kete uzi gana anya ni kete uzi za ni mba na kari kato soma hindi anu hakuro kane mkwede ni mba kama wabana kati ni mba kini mba kima wata ni mba kari kati kata kata Agamba nti abantu baalwanyi ebikutiya ne bakuuliita nabyo n'ebidongo baadde bagenda nabyo chairman yataasizza. Wabula omu kuba manager ba kamilioni Robert Nkuke amanyiddwa nga mutima agamba nti yaddenga babo bagamba nti yaliwoko ng'omu kuba afuna sente yeshe yali tagimanyi bakolagane ne gwe bakolagana naye. Wabula ebyo nga bikyali awo ate waliwo omukyala okuva mu South Africa atutte kamilioni mu mbuga ku nsonga y'emu butayimba agamba nti yabawa ssente ze nnyingi nnyo kakati ababanja miliyoni ezisukka mu bibiri z'ayagala bamuliyirire mu bwangu ddala omukyala ono ye Zaina. Natandika okuwa kamilioni ssente 215 mu Juni. Mutima yankubira essimu n'angamba Zaina weereza ssente eza booking. Kati ezo confirming nti tunakola kubanga twali twateesa nga buli mwaka tulina okukola show nga nina okukola nabo show buli mwaka ninjiweereza it was June 2015. Nenziramu ne muweereza miliyoni 5, nenziramu ne muweereza miliyoni endala 5, nenziramu ne muweereza miliyoni endala 2, endala nali Uganda naziba wanga alina ekinene maneja we bwe bayita kinene owe Canada. Naziba wanga bali eringa ngwa kugundi ku ntebe roadi waliwo oba bayitawo ku roofings side ne basisinkana kamilioni yali agenda oba Tanzania oba Burundi alina gye yali alaga era nga naye wali awo mu East Africa nembawo miliyoni 2 ne baŋŋamba lisiiti tujja gikuwa kati engeri gye twali tukola nga tumaze bbanga tukola fenna shows nkola nabo saalinamu waasiwaasi ekitegeera sorry lisiiti eyo tebagimpa ne ntandika okulanga show nga nanga mwezi gwa kumi bwe twatuuka mwezi gwa kumi
kamilioni enkeera nga sho zitandika yalina okujja nangamba sawa zaalinga musanvu gw'ekiro munaana mbakubira kuba nze sebaka bayimbi baba tebannalinnya nnyonyi sebaka mandi awo nga bankubira nga bampereza bifaananyi nti batubbye passipooti emmotoka bagyasize ndabirwamu batubbye passipooti. Nempanikinga awo nga neebuuza ki ekyokkola kubanga shows nali nzitadde mu sho nga ziri nnya nalange Durban, East London, Pretoria ne Cape Town. Agamba nti ye agamba nti yasasula ticket ezirina okubatwala ne zitwala ssente nnyingi nnyo kyokka ne batajja. Kinene ankubira ngamba zaini kamili ngambye tasobola kumala gasayininga passipooti ye passipooti ndala eri passipooti ye badde mu visa ez'enjawulo kati tayinza mala gagifiirwa bw'atyo kasooka langerangeko. Wamma nawulira nga nfa nze gulaba nafuna minor stroke ne ngenda ku kitanda ne mbeera ku kitanda kitegeera. Nimpulira nga mpeddewo ojjukira ssente zonna ze mantaddemu mwana gwe kamiliyoni oyo yansaba business class. Najiguli mitwalo ebiri mu 1400 eja rand. Ayagala kutambulira ku direct flight kuba yansaba tickets zaali 3. Nansaba n'endala 2 economy zaali za rand buli emu 9.98 nenzisasula. Jukira abayimbi abo wetubajja Uganda balinyenyonye ne bajja ne batuuka wano. Kati ogende Durban era nawo tulinnyawo nnyini olina kugula tickets zeeno za domestic. Ningule zigende Durban, ningule zigende East London, ningule zigende ekitini ningula tiketi ezituze Johannesburg sente zinazana nezikolasi nezifa wama natwayinga ko okuguma naye saaguma mpaka lwe navaako ne nfuna minor stroke sadda okubeera nnomo nga bwe nali sitegi era nakati ndi ku ddagala. Agamba nti ekyamala amaanyi kwe kubeera nti waliwo yamubbirako mu kampu ya Kamiliyoni ti Kamiliyoni yali ayagala kuyimba ku show ya Niyo eyaliwo mu biseera ebyo. Nabagamba okay, it's fine. Enkya mwandibadde mugenda ne mukola ki? Ne mufuna passipooti kuba waliyo emergency passport era bulungi nnyo nga kati nga mutima ngamba neza inanga tewabaddewo ssente juka twali tugenda ku travelinga. Ne mwagamba okay, nenkwata emiliyoni emu 5 ne ngibaweereza bafune emergency passport. Kati ku makya okwo omutima n'akeera ne bagenda ne sister wange ku ki ku internal affairs ne bagenda mu banka ne bagyayo foomu ne bagenda mu banka nebatwala ne basasula ssente. Kati baalinda Kamiliyoni ejja sayininge then balyoke bakole ki babafunde. Omuntu omu yankubira n'angamba zayina gwe ky'oba omanya Kamiliyoni tanaba kubuzaako ki passipooti eyo geemu. Kamiliyoni yayagala kuperforminga ku show ya Niyo kuba Niyo ya show yaliyo mu ki mu Uganda mu kaseera ako teyali alina performing eno n'angamba tagenda kujja. N'angamba Kamiliyoni bw'agenda ku internal affairs ng'omanya nti ndi mulalu ne nti oba nkulimba naye bw'atajjayo kusayininga fomu ezo afune passipooti ngo kimenya ki ntino kyenkugamba ng'emazima. Kamiliyoni passipooti yagirina kuba obweddala kuba pulogulaamu bagenda teekayo n'obulango naye oyo omutima gwebazanyidde ku ki ku bwongo. Nze nendowooza oba ono nnyimbamuuko kati ate nga ndaba olwolunaku lwali lwakusatu kuba baali basitula ku lwokubiri ekiro enkeera lwe lwokusatu lwe baali balina okutuuka ene South Africa kati nenyumba kankikole batuuke ku lwokuna ku makya then tugenderewo Durban kuba she yali esooka yali etandika lwakuna lwe twali tulina okukola ki okutandika lwe balina okuperforminga lwokuna Durban. Ne nfuba nze ne mbakubira paka linakubira mutima ne mugamba mutima waliwo ŋŋambye tebannabba ku passipooti bali mukuzanyira ku gwe ku bwongo nange nga passipooti zaabwe bazirina. Mutima omu ku bamaneja ba Kamiliyoni agamba nti passipooti mu byaddala baazibba. So,
agamba nti ye chamanyi nti zaina ababanya milioni 13 ebibili musima ya mekata manje ziva zaina atuwe spente mea lukone nasatu so yu hawa gama tatuanya mega mbili maatano yu mpunila ye ya manye mea mbili maatano yu kwa anga ye agamba nti ne milioni ye mwe mtuwa letano ye tazimu wanga ko wabula Zaina, agamba nti batesa nti kamilioni agendeyo mwako guwede chokera na atagendo kakana ngatutemu edikenzo. Bwati agamba nti akwataganye ne lawyer we Elias Lukwagobea bawabire kamilioni. Nali ndi awo beginning of October nga mutima nkubire simu ngamba Zaina nti waliyo mneya atwagala ayagala tujje otukole kituyimbe. Naye mugambi asoka kubireko kino otubanja ne mugamba ankubire ku ki anti akubireko nze anti mbadde mmojjako bwatyo ninsirika mba ndi awo nga mutima nkubira agamba Zaina tubadde tusazeewo tukuweeko show emu eye East London then ono ye agenda tuteka mu tiketi akole ki atuleeta atuwe ku ssente ne mubuuza mutima ne bagamba ko nti nze sisobola kusasula tiketi nti haa nti tujja kuja kusasula ne mugamba gwosuubire ku ssente zonna ezaafa kasho kamugwe katika yinza okujjayo ssente zange zonnaezo najjako essimu nagenda okulaba nalaba posta ku Facebook nga balanga kamiliyoni ajja South Africa wamma ne nsirika ne nkubira mutima yagaana okukwata essimu yange paka n'olwaleero kati awo nange nali nina kulaba looya wange ne mukubirako Elias Lukwago ne munyonyola nangamba abo tubakole ki tubatwala tubaweereza ebbaluwa tubawoninge bajje basasule ssente oba tebaagala sasula bagende mu kkooti kati kyekyo kye nnindiridde Mafunye barua ya intention to sue. Uwe walu kwa kwa advocate. Kwa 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 na ye walu shumuli chamo uli chambu vite kwa sio. Enzi na wafunye wafunye barua. Anang, kane mekusuka wano, mubade baudiliza wano njinyomu kama akume. Mwela ba. Ebyo bye muli.